Ogamba ani yalese eddagala mu kisenge kya Keila. Njagala ombulire okusinzira gwe bw'olowooza. Olowooza ani yalese eddagala mu kisenge kya Keila ne mwebe. Kuba leero tetwalabye mwana muwala na misango nti oba ye yalirese. Tetumanyi nti oba Karini ye yalirese. Tetumanyi nti oba mwebe yennyini ye yalirese kubanga kati ne mwebe twamutegeera bulungi nti naye kalogo kalenzi. Naye osuubidde ku luno ani yalese eddagala mu kisenge kino. Tugambe nti mwebe naye yennyini yalyeleetedde okugoba Keila oba na misango ye yazzeemu n'aleeta eddagala. Oba Karini ye yalese eddagala. Njagala ombulire okusinziira gwe bw'olowooza. Olowooza ani yalese eddagala mu kisenge kya mwebe. Kuba ku luno mwebe bwe yalabye eddagala lino teyeekanze. Teyatidde nga bwe yatya ng'alabye eddagala lyani eryaliwo nga mirembe akyaliwo. Ku luno alaga nti yatidde nnyo era n'akwamba mukazi we nti ajje awumulireko ku bisambi. Era bw'atyo yayise Namisango n'ayita ne Karini era n'ababuuza ku bombi ani yalese eddagala oba ani yatutte eddagala mu kisenge. Kubanga luli twalaba bulungi mwana muwala Namisango era ne tukakasa nti Namisango ye yalirese. Naye ku luno tetwalabye muntu yenna wabula twalabye eddagala. Kubonna ani yalese eddagala mu kisenge kya Keila. Njagala ombulire era osuubidde Keila ebintu by'eddagala engeri gye bitandise agenda kumalako oba tagenda kumalako. Keila agenda kulemerako oba tagenda kulemerako. Mwebe nno atuuzizza Karini ne Namisango era ng'alaga nti mu butuufu ewaka waali atandise okukoowa abantu, atandise okulemererwa. Tugambe nti kino yakikoze kwagala kugoba mwana muwala Karini oba ye yennyini nga si ye yakikoze nga Namisango ye yakikoze. Kuba ne Namisango yennyini tayagalira ddala Karini mu maka muno. Amukijjanya era ayagala aveemu atambule. Bw'abanga ne Namisango tayagala Karini, tugambe nti Namisango ye yazzeemu n'aleeta ebinkuduulu naye ng'ayagala kugobawo Karini oba mwebe ye yabireese ng'ayagala kugobawo Karini. Karini nno mukazi wattu birabika nga naye bitandise omubijjirira. Omanyi mu maka ga mwebe bwe bakukoowa, bwe baba tebakwagala bakugoba na binkuduulu ng'era balaga nti oba obireese naye ng'eddagala lye baba baleese liba lyakukusengula, liba lyakukutwala. Kino nno kye nagambye mu episode eyawedde nti Karini yakoze bubi okubuulira Keila ebintu bye yajje ewa mirembe. Kuba kaakati eno ye saawa Karini okufuluma mu maka ga mwebe naye agafulumyemu agenda kutandikira wa. Ekyo nno kiyinza kuyigiriza ki nga ggwe wenna ali eyo nti munanga omuntu osobola okubeera ne kaweetu ekisizewo nga bw'obeera n'ekintu kyo ebiseera ebimu osirikako. Kuba Karini singa yasirika osanga tewandibaddewo na buzibu ne bwe bandimugobye yandibadde n'omulimu gwe. Kubanga Karini ayolekeddwa okugobwa mu maka muno aga mwebe era eddagala eryazze terigenda goba Keila wabula ligenda kugoba Karini mu maka gwe. Ku lulwo olowooza ligenda kugoba ani? Bwe tudda ku saidi eya mwana mulenzi mwebe, mwebe yagoba omukulu Lova era n'amulaga nga bw'atajja kuddamu kumusisinkana. Naye olw'okuba mwebe tatudde, mwebe alaba nti amaka ga Lova gakyaganye okuyuuga mirembe tannaba kugafuluma, asazeewo addingane n'omukulu Lova amutegeeze era ebya mirembe nti ye kyamwawukanya ne mirembe bwali bulogo, lyali ddogo. Era Lova takoze ensobi, mwebe nga bw'abimuwadde naye abisitudde n'abeera ate ng'abibuulira mirembe.
Era bwatyo n'emirembe wafunidde ate chansi okulaga omukulu Lova nti mwebe nno musemberere ng'olekamu, musemberere nga weegendereza olw'ensonga nti naye mulogo nnakinku. Bw'aba omukulu Lova amaze okutegeera nti mwebe mulogo nnakinku, agenda kumwewala nga ne bw'amuyita takyayagala kusembera waali, oba agenda kusigala nga bakolagana naye ng'ayina w'amutadde, ng'ayina enkwata gy'amukwata olw'okuba nti naye yennyini mulogo, kubanga bagamba nti ekijjomanyi kinyaga bitono. Okiwulidde nti mwebe kati Lova amaze okutegeera nti mwebe gw'atuula naye mweba muyita ne basisinkana muntu mulogo era ne nnyina ye yamutta. Wabanga omukulu Lova amaze okutegeera nti mwebe batuuka ku ekisitenti ettanya bwe bafune ebyobugagga, osuubidde nti Lova agenda kuddamu akwatagane ne mwebe oba agenda kumwesonyiwa nga guno omulundi gwe bakwataganye gwe mulundi ogugenda okusemba. Ye nno omukulu Lova ebintu byonna mwebe bye yamugamba yakkiriza nga bikkirize, naye ate bwe yali agamba mirembe yamutegeeza nti teri kintu kisinga mu nsi muno nga Katonda. Byonna osobola obikola, byonna osobola obiyiiya, naye ate ku nkomekkerezo Katonda ye w'amaanyi. Bw'atyo ye Lova nga endowooza ye ekwataganira ddala n'eya mukyala we. Gano nno amaka ga Lova tolabanga ku lwago gatuusa okuwangala. Omanyi amaka agalimu okuteesa, amaka agalimu okukkaanya, amaka agalimu okutuula awamu ne mukubaganya ebirowoozo ge maka agawangala, ge maka agezimba, era maka gamwebe ga mirembe ne Lova. Olaba nti maka si ge maka agezimba? Njagala ombuulire, genda mu comment section era ombuulire gwe ky'osuubidde ekigenda okuddako mu maka ga Lova. Mwebe ne bw'anaakola eddagala linaasigala liyugumya maka ga Lova oba kagenda kusigalawo nga maka? Njagala ogende mu comment section tuteeseze wamu gwe nange, ku kiki gwe ky'olaba amaka ga Lova ganaasaanawo oba ebintu byonna ate bigenda kuddira maka ga mwebe? Omanyi buli lw'okola ekintu ekibi lazima kikulondoola mpaka ne bwe kiba ki omala n'okisasulira, kuba n'essaawa eno ebintu mwebe byasasulira oba ebintu byayitamu abiyitamu lwakuba nti yabonyaabonya maama we n'atuuka okumutta, abiyitamu lwakuba nti omutima gwe tegwali mulongoofu. Buli lw'obeera n'omutima omulongoofu ebintu byo biba birongoofu, buli lw'obeera n'omutima nga si mulongoofu era ebintu byo tebibeera birongoofu. Kati essaawa eno mwebe ategeeza omukulu Lova nti ebintu nga bwe mbikugambye bwe njagala bikolerewo, olw'okuba omukulu Lova yamutegeeza nti ebintu byamugamba abitegedde bulungi naye byetaaga kulowoozaako, byetaaga kuwa budde. Nga nno ye mwebe ayagala nga wagambidde Lova wabeera agobera mukyala we, naye gw'osuubidde nti ku mbeera gy'olabamu Lova ne mirembe osuubidde bayinza okwawukana oba tebajja kwawukana, ye kiyinza kuwa kyakuyiga ki gwe munanga ali eyo mukwano gwange? Nze nno ku lwange njigamu nti kirungi okukkiririza mu muntu, kuba omuntu buli lw'omukkiririzaamu basobola okugamba ekintu n'oba nga tosobola kukiteeka ku mutima gwo oba n'oba nga tosobola kukitwala nga kintu kikulu. Nti Lova yakkiririza mu mirembe, mwebe ne bw'anaatuula enfunda n'enfunda ng'abuulira Lova obubi bwa mirembe, yadde nga Lova yakalaba mirembe, Lova tagenda kukkiriziganya nabwo. Lova agenda kusigala nga buli kintu amala kukyetegereza nga ye Lova. Wabula nkukubiriza mukwano nti bw'oba nga tonnaba kusubscribinga ate bwe tutyo tusisinkane. Thanks for like, share, comment and subscribe to Omusenene Wanyana.